Tuuli eno omukulu eriko enzo si birungi, laba ekigenda mu maaso bebe kuulu azigudimu wano we tuli mukwano gwange. Gw'omugambo ku graduation y'omukulu gukyagendera ddala maaso, nina laptop mu maaso awo, nina Patrick Kanyomozi mu maaso awo, nina Uncle Bini mukwano gwe, mbalina bangi nnyo. Agasinze ku wano guna oliko Everin HBUG dia wange kansonti oli fine subscribing nga atanaba notification bell giseeko video zijje gy'oli mudde nga bulijjo katusooke kulike nga video kikulu nnyo bwe ntyo mba ntandikiddewo butereevu. N'omukulu Lwasa akosa mukyala we Enjo batera okutugamba mu byabaagalana tossangayo kikyo yiye eno ye example entuufu nga beevuma enkya n'eggulu eno n'eri n'eri ne beerangira tamanyi kwala buliri this and that talina ssente alimba mufere munnange olowooza tebali bonna we zaakomyewo. Olowooza ssente bwe zaakomyewo Enjo tafumba. Yeah. Omukwano guli awantu wano asinzidde live ku TV n'ategeeza mbuno ki bibino katini tubeere nga tweyongereyo mukwano gwange mugasinzeeko wano love eno. Lwasa mulekere obugambo obusembayo Enjo. Mwami wange omulungi. Togenda fukamira. Nkweyagalira. I know. Abanyankola amavivi gaagala. Otyo? Nkweyagalira mukwano. Ne bananvuma ebifaanana bitya. Nze nkutegeera, bw'ontegeera. Mwanje, mugamba I love you. I love you chikwano. Abaffe, ekyali awo love yokka mukwano gwokka. Nkutidde Haja Myuka Koma, Haja Lomba, Dua Lwakusogenda Berenga. Atereza obulambo na Dua enamba ye ku screen weli. Mukubireko omwebuzeeko. Akulombere Dua biterere naye nga omugole wenna nawe ayagala onyumamu makeup omulungi enviiri ennungi biri banda ewaba nicheless touch mukwano gwange bakutereze bulungi nnyo obeere nga ate otuukagana n'omutindo mukwano gwange ennamba ku screen weri okumanya ebisingawo naye nga munnange bwe nkuzaako eno munnange Hajat Stacia Mayanja alabiddwako n'omukulu Papa Misa Ssemakula era nga bwe bati akatambikano katambude ngambye wayi kankakulageko katini tugende. Katimbuchi. Ani. Katimbuchi. Babuli etigogoni wanji. Nze mulina ba nanole mba ya bigesa. Kati chembuza. Nedda papa. Lwacho katulacho okutani. Mbadde wala nnyo. Naye nga nze papa nawe yimirira. Era wala kati labayo kale. Ndi wandi kumpi. Otuukayo. Naye nga nze muyina bannange nali mmanyi najja wala naye kyembagamba yazze kulaba nze ono bigasa atwesibako bwesi bigasa otwesibako papa yazze kulaba muwala we naye nga ye Queen Kama Queen Sheba alabiddwako munnange yii abakyabuusabuusa yii tewakyali kulanga kulala munnange akatambi katambudde nga bwe sibayisaako ggulire lyonna ngambye wayi nako katukalabe ate tubire nga tuvaawo bagenzeko n'omukyala Amelia Nambala ku birthday ya muwala we kusomero naye nga munnange embeera y'obwetyo bweri twongere gamba ye waki tukyogera katulirinde ekya congratulations mukwano gwange esonga te bwe nkujjako eyo omanyi baana mmwe akajanja akagenda ne kabasukka munnange mukyala bindeeba omubwati yabadde ku live babuuza ebibuuzo babuuza eno neri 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 munnange nga lwaki in law mu tatukiikirira batimu kulaba ku mwana ate mukyala bindeeba teyanyize bunyizi munnange bwati bwe yazzeemu katini ate tubeere nga tweyongerayo mukwano gwange mugasinzeeko wano. Sikatine pankam nali nyako cha wakati mwe akaimba kachozeni bulad ya kapia kandi wano kumtwe who has listened to that song dedicated to your exes nga dala ex nga yakutama nga yakutama nga yakutuka kam dedicating ile omugambe nti ex nali nyako cha wakati dala baba ex abagenda nga tebagenda agenda bwadda agenda bwadda Mrs. njagala kulaba ku mwana naye banaye muyina akajanja
bwatyo mukyala bimbeba tabuse butabusi naye ng'omwana ye si waakulabwa baddiya mugira muguma nengawe tuli ku saidi eze bwensoka nenkuyisaako wano munange ye mukyala lutaya ngamba za Red Boss Lady munange mubeere nga mweyogeza simanyi okuze saabi kimyaka ana mu ataano munsima mumuwa gyonna gye mumuwa munange yoloza mbunno wabi abimanyi tabimanyi kyamanyi kiri kimu kiwala kito era kyamanyi kiri kimu omwami lutaya muliko bwogu bw'omu bw'oba gy'oli takumanyi era abeera tayagala kumanya muntu nga gwe akantu kano katambudde ngambye waaye uno Zari the Boss Lady ate tubeere nga tuyongere mukwano gwange mwogasinzeeko nina kiwala ekito bwe nti kikalutaya kimu bwe kiti abasigadde oba gye muli muli ku byammwe nze sibamanyi saagaana nabbamanya abasigadde oba gye muli muli ku byammwe nze sibamanyi saagaana nabbamanya omanyi mugenda ne mwepuutiwo naye ng'eno yo muli bagobe babagoda genda gen naye nga munnange omugambo guli awantu awo nina aptopu nina naye nga katusooke wano munnange diguringe tweta zeno nerineri zikongzezi kizikanso zaani munnange yeah, my babies. Nenga alia wangu de musango chimabilizi. Soko ulide part yenu. Ono baga sobongo ne dini. Nenga ye mabilizi katumu iseo wano katini. Ngende nina aptopo masa o. Ate nina omwame kanyomozi maso o. Nina banji katisoke wano katini. Tugenda. Mbalamu siza. Ero mbade bize. Siba denyo active online. Ne obudda nigizayo ne mbirengera nga mugamba kyagulanyi bamutikidde kakati yafunye diguri abamu ne muntaginga naye ebikola ebibadde bingi omanyi ffe tuli bakommentaata ebikola tubana bingi legal research aba serious so ebiseera ebimu atuuka n'aba ngaayitaku obudde bungi naye nze obwedda era nseka busisi because ffe kyetwali twagala twakifunye ya tujja kwongera tukifuna mu maaso nti bwe tuba tunoonyeza ku academic fraud kitwala ebbanga ddene n'obudde bungi na buli kimu twatandika ne tubagamba omusajja ono mutuwe answer sheets ze baziremedde naye abaganda bagamba kali kabba magumbo kasuka mulyango Cavendish University bwebanga ddala ayina omuyizi gwe batikidde bakyeta answer sheets ze omuyizi gwe batikkira yatandikira bagita batyaaaty of east africa okansana tetumanyi ngeri gye yavaayo tetumanyi ngeri gyebamubisikotiniwinga yamalirizaayo eyo tuna abagamba waliwo academic fraud bagamba national council for education tuliwako kopi naye kati bano tebeefudde abagezi ebyokuzzaako tubimanyi fe tutuukanye na private aid tujja kutuuka ne gavumenti gye twaba buvunaanyizibwa mu universities charities act ya 2010 okufuga university ezo katugenda kugigamba etuwe ebagambe bwe answer sheets kuba otherwise license bajja gifiirwa ebikola academic fraud bana abantu bamu baatikira kamiliyoni omwaka oguwedde mwasomesa international biki kati baleese ono kyagulanyi bwe yasomye amateeka amateeka baagala gafuula kyakuzanyirako etugenda kukikkiriza so national council tujja diringa nayo tujja gigamba kati etuwe epapula ezo banaagaana kujja kira tujja diringa na gavumenti so si bano bali private tugenda kudda nabo olokose ogwe mwogera ekyo tuliko tusavinga ggwanga na biseera bya maaso so nashoboka tujadiringa nayo ndowooza ekyoba wiiki ejja tunafuna obudde simanyi oba tukiyite ki kino naye nga bw'atyo bw'asobodde okubeera nga ategeeza bw'agamba tu balina eddiini lubowa saava nja mmusembyayo eri nali nagambye sigenda kuddamu muleeta naye waliwo kapaati kolina okubeera nga owulira naye nga kansooka ewano omukulu Patrick Kanyomozi abadde abuze ngaera abasinga batandise okugamba yeragawa ng'abadde azoganya ku exeyo this and that munnange ashi graduation yamukomezaawo kankuyiseemu kati ninyo mu mugambo gwa graduation bini wuno aptopo wuno omwami Patrick Kanyomozi wuno sebampita pa bobi wine abango babalabye ndi walamu bwekuba kufubutuka misinde abango babo bakongojja omugagga n'omwavu guno zekita kukwateko pam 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 kirabika mwina kye mutategedde kankibaddiremu obanga mwerabira mangu tuli mu matikira ga kanso bobi tuli mu matikira ga kanso bobi ne bw'onsala ensawo sigoba
Museveni ne wafa simubika toleta diversion izo. Tuli mumatikira ka Council Bobby. Diversion wajileta tuja jiteka mkwa watu jihunyirize mkwa watu jijeru jiteke majo bila umuka. Veyonge yasimula. Tuli mumatikira ka Council Bobby. Ne wakura ki siku damu. Gambia tuli mumatikira ka Council Bobby. Yes. Congratulations Mr. President wa chawe senator. Amatikira marungi we bali kutuka ku matikira go. We bali nyo we bali leddala. Ndabiye ko soloti nga muri live mujja ko Robert Chagula senator mu interview mu mugamba agambe ya kagambe ensi. Bacha to musiyaz mu mujja ke bigambo mu mujja ko interview. Sebo omukuru wa soloti nkulabye ko Cavendish University. Ngoli mukujja ko mukuru Robert Chagula senator ngo kutoli live omujjako bacha to musiyazi mu mujjako live je mabadde mukuzikati yamaze lwachi mu mujjako tuwabadde balala lwachi bobo enyo musiyazi mu mujjako interview education bite da globo tasoma bulumo okuzi kibi nnyo omuntu abadde omuddofu kakabaka kibi anyway zaba dagamba ba minister ba Uganda ba MOP ba RDC na bakulembeze ba Uganda mwenna abagana okukola ku byenjigiriza bya Uganda enguudo ennungi ebyobulamu olw'okuba muyina ssente ze mubye mu w'omusolo ne mukwata abaana bammwe ne mubaleeta e Bulaaya tuli eno tubalya bwe batulya abaana be mbasindika ku Bulaaya tubalya bwe batulya mwabaddusa mbu emisege gya Uganda egitasomye gibbiini tegibazaalamu tegibaagala kati ffe tuli eno naffe twafuna visa njawo bategeeza ffe bwe mwakotogera mutekeyo amalwaliro amabi n'amasomero amabi tuleme kusoma ffe tuli ku Bulaaya tulina abaana bammwe kye twekola tukwabula bali tukwabula ne ssente ze mubaweereza tuzirya ffenna mama gamba kusoma tebimaina kusoma ffe tubikolera notes ate tubiwanfu gozaki tebimala kusoma tuli ya pali kwawula wisinganya kuisinganya wisinganya tuisinganya mujja kiwulira bukyangamba awo obebbanga lina bidde presidenti waffe Robert Kyagulanyi oba principal waffe oba lawyer waffe oba sabalamuzi waffe simulaba nkonga ina smile wet sijja kumalimba okujjako lunaku lumu wenalawo okonga ina smile wet unako twagenda okwewandiisa tugenda mukulonda unako nayo ina smile ne smile ya leero tunulide president waffe etunulia first lady mama Subi nga na smile na yeri muta ngezo kulira obululu mbadde kade kasera kasanyo mbadde soya kwebuka nga sikoze video nga nina okumanyisa abantu ndi olaba abadde atufugira ku gali amagezi amazaali ate wayongera muganina gaba kyerupe Kyagulanyi olyoka ngoje ekitimba kyonna kyonna ngeza okuyita nga ndaba graduation nga nolyena muli eno genonya nagalagala bako negambula nimmayansha watu basobola kubaawo maanyi olusobola kubaawo maanyi nga batikkidde omukulembeze waffe gambye kaakati awo ne woba ofa tosobola kusinga bwana bwa nuupu tos yeah oh ekitali ku midia tola nti byabadde byajjo mukwano gwange kikyagenda maaso nenga wetuli ku side eze yeye yenyini biebe call extra large munene jagwiride mumbi era nga kigambibwa mbu ali ku kitanda entinda una mulabye tugende breaking news sawa za kakati bebe cool ali mu dwaliro entinda ali bubi nnyo pulirize ekibaddewo oluvannyuma lwa his excellency the international lawyer president we gwanga Kyagulanyi Sentamu
bwa graduate nse Cavendish University. Abali kumpi ne bebe kulu. Bampa de information inti ama ulide. Bebe kulu bwa agera bideko. Eh? Asose na akubida manager we Roni. Na mugamba abade bwa katigege. Lone. Nkazentia. Akofana. Gende ya. Gende ya ne ya bobe jafunye. Bebe kuru leka mkutegezeko muganda wange chindu chimumpulirize bigambo byange bino. Degree. Bobi waini jafunye tebajigula. Siya kugula muganda wange. Tegenda kame la manejaroni. Afuna bantu bajigule. Oino kusoma. Oino kuteka mutaimu. President wa Fabada asoma since 2016. Na yikati gwenawo osobola ojifuna. Na ye, za coding ingabu yankumanyi bebe kuru. Kisa wala kutu alire miaka abiri kwa asatu. Okusoma na okumalirize ichi obwa lawyer. Usually butu alire abantu miaka angamu nana. Ne because, ntino, you lack omuntu okubanti reasoning capacity. Oshitegera. Ne chidara, oba weta agaba teacher akwate mpola kubanga. Lawyer ino kubanga oli smart. Oshitegeera osobola okusoma naye gwe kijja kutwalira sometime. Oh, tamale lutakome ali ku midiyawo naye nga bana mwe era nga weifana ebyazze dda bebekol extra large munene munene Dr. Jose Chameleon Bobi Wine munange nga bagamba era ne mu big three era bebe yasigalidde lwaki togenda n'osoma is it PCM nobera nga ojongerako gye wakomya mu senior 5 nkugambye omugambo guli awo munange si yeyeka ate taata amataata maya tagudde mumbi. Mbo muloyo moloya naye banange naye wabula sibigambo byange biri ku social media ndi wana kubera nga nku updatinga ku kiki kigenda maso bwatyo naye aba byeno neri banange kitali ku media wo awe tuli ku side eze wetu dakino dini gwe nakusubiza uno ayimiridde wanaye nga dini kiki muri. Una agamba tugende waliwo musajja afunye diguli netubaga nga tebali twawandikira National Council for Higher Education yetubulire Uganda nobwete bwegendeva kumulamwa mu ngeri y'okusaaga naye bino ebintu bigenda kubeera nga bituyambako maasaawo bwe munaaba mubirabye nali ngambye mwami Kyagulanyi tagenda ku graduation kubanga agenda kuba yeyongedde okwerabisa kakano bino bigenda ku biyinza okwapeninga maaso. National Council eina kakati omulusozi gambala gala lweyolekedde. Olwokuba nti yo Cavendish University ekozesa ekintu kino okwagala okukola publicity yayo nti tufuneyo sitoomu tumuwe diguli. Tufuneyo sitoomu tumuwe diguli tumuwe diguli. Abaana bajje batandika okusomera wano babeerewo mu bungi. Naye kakati ebitongole bino ebibiri byo bye bigenda okubanga bitunnyonnyola. Nabyeko ye malema bidiza abaddewo ddala okukakasa nti omukulu ono atikkirwa alyoko musango tugutwale bulungi maaso n'abalala n'omukulu Serunjo gina ye abaddewo kati obujulizi bwo weebuli. So National Council egenda tubuulira engeri gye bagipetitioningira netatekinga immediate effect ey'okulaba ng'etunula mu nsonga zino omuntu okugenda nga okusoma kwe kubadde kulimu amatankani n'aweebwa empapula. Kinono kiba kikuba ebituli binene nnyo mu kusoma kw'eggwanga n'okuleetawo embeera erowooza nti omuntu ajja kusinziira gy'anaasinziira bamukwasa ediguli yagende nayo. Ekitegeeza nti kakati diguli okusoma kwe Uganda ne bwoba totudde mu kibiina as long as you have the money you can pay for any credential bagikuwa n'ogenda okola ky'oyagala ogikozesa. Then ekitongolero ekirala ekiyina okubanga kitubuulira to such a serious profession again y'abalooya. Eyetaago kubanga omuntu ali attentive ekimala. Batula batya butuzi ne basirika busirisi. Omuntu nakera kumacha n'agenda nti bagenze mutikira. Naye nga naye yennyini akimanyi nti mu kibiina abadde tasoma, taatendinga, n'ebibuuzo ebimusi yabyetuulidde. Ne bagenda maaso ne bagimuwa. Eddiguli n'agenda nayo. So should we expect nti kakati diguli ya mateeka ya nafuyo kutuka kwe extent
nti nange nsobolokera ku machane ngenda ne negulira ni magamu mpe yawe yobwaloya we yobwa doctor mwali badde mtu yamba bakulu ne mu defendinga ekitibwa ky'okusoma kwaffe na dala abantu nga abatulako mu kibiina bonne bamanyi okusoma kye kutegeeza vakuono ngomukulu bwe tumulabye yebwa tugamenti kati bonga abasada wadembokera ku machane akola kyayagala nga ka video yako bwe mukalaba kadi banjo laba kadi enjawulo ya fenamu ya fabasada na abantu abatali basada ochegera kuba kati nzenze ne typing le naku zembuza ene ngamba kuri kati mbuza emyaka 8 nenji typing anokiriza era wadembo kwete era wecho chiyeta aze na achitukako. On the other side for Mr. Chagulanyi, it is not bad for him kubanga abadali no kukakasa abafutu soja nti ayino genda diguli ajifuno badala akimanyi te yagisomo bati ya ino kugenda ajifune bajimuwe kasa ya abamu gabide ngabire kwata eyo si ya kubona abonera kati nolwecho boba futu soja baba basigala bawa nikechi omukono baga ye chikonde chigenda waguru abachala nabami kamba njulile hajame okakoma alomba dua hajogena moja wakisohe namba eri nonti musanvu musanvu tano emu mukaga nonti tano abirimo musanvu boso situka nogenda ewakiso naluvule obelenga munange otereza obulamu otambude yonna yonna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kutereza obulamu mungeri ki wekwate Haji Amiel Kakoma akulombere dua yoka atebibirenga abiterera mukubireko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.